Hello, everyone. Good morning, good afternoon, good evening. Muli mutya bassebo ne bannyabo naffe gye tuli balamu. Kyakuuma weewaawo. Kale mbasabira bannange abatali bulungi, Omutonzi abasaasire abasseeko omukono gwe ogw'ekisa. Eri abo bannaffe abalina abalwadde bannaye era tubasabira. Bannaffe abagonvu tubasabira. Mubadde mukimanyi nti ffe abalubaale tulina obusobozi obwevumula. Kakkana muggwe munda. Siriikirira ssa bulungi weenoonye. Ojja kulaba ng'obwo obulwadde obukuluma osobola obbuvuunuka. Kubanga entandikwa y'okuwona kuba kwekkiririzaamu nti osobola okulwanyisa ebyo byonna. Kubanga ffe tusukka guno omubiri ate ne tugenda ne mu kiti ekirala. Kati mu kiti ekyo ekirala gye tusinziira ate ne tujjanjaba guno omubiri. Kubanga gwo eringa vessel etutambuza. So si nti yeffe nedda. Wazira gutuyamba okubeera identified. Kubanga singa ffenna twali myoyo osanga identification yali badde nzibu. Kubamu akafaananyi nga abali mu bwakiwanuka abaali badde nga bamyufu, abali mu bwamusoke nga bakyenvu, naye nga bonna bafaanagana. So emibiri gino gituyambako okweyawula ne tumanya nti oyo gundi. Waaw! Muli mutya bannaye? Nze Nnaalongo Nalubaale nga nsinzidde wano ku lusozi Kiwamirembe e Bugabasisi. Mugyebale gyonna gye mutuusaako engalo. Kuuma kituufu yakuumira ddala. Kale nga tuli ku nsonga yaffe eno ekikolo n'eddagala. Olwali tugenda kulaba eddagala egganze ennyo ly'otuteekeddwa kwekuumira wala eriyitibwa ekitonto eky'omuddo. Ekitonto kino kirimu emiti, ekitonto kino kirimu omuddo. So kati tutunule kino kya muddo. Kitera kulanda wansi, tekitera kuwanvuwa, kisaako obumuli buba bwa kyenvu nga bufaanamu ng'obwa ssekkoteka naye nga bwo buba bwa kitonto. Kale kino kivumula endwadde nfofoolo. Mpozzi nga tetunneeyongerayo nnyo, mwebale kusubscribinga bannange, mwebale kusharinga, mwebalire ddala kubanga subscription yaffe etuuse mu 85. Bweza nnyo bannange, mwebalire ddala kutambuza mawulire amasufu ago. Buba bwe buti nga tukoona akakadde ate lwaki nedda. So mwongere okusubscribinga, mwongere okusharinga, mwongere okulikinga. Ekigalo ekyo ekitunudde waggulu mukikooneko. Comments zammwe nzaagala nnyo. Bwe munkubira akasimu kiba kiyitirivu. Ky'oba tutegedde kuba kasimu. Ekiba kikutawaanya kuba kasimu. WhatsApp kweri. Nagibannyonnyola era ebeerako awo ku bottom ya page. Osobola okgenda n'ogiraba n'oba ng'osobola okwogera nange butereevu. Totya kwogera nange. I'm open bannange. Eri abambuuza naye maama bw'owulikika ddala bw'oli. Bannaye siina njawulo. Bwe mpulikika bwe ndi. Era gwe bw'oba owulira nga too harsh gwe manya nti bwentyo bwe ndi. Era bw'oba owulira nga soft bwentyo bwe ndi. Kye muba mulina okumanya nti ndi muzadde and I'm willing to help. I'm willing to help at any cost. So temufaayo, just call me. Mbuulira tukyogereko. Saagala obeere yensi ekufunze. Ogambe nti bannaye omuntu alaze wa akoze atya. No, talk to me. I'm available. N'omukolo gwaffe. Tulinayo omukolo ogw'okusanyusa Lubaale. Tulinayo omukolo ogw'okweyanjula eri Lubaale. Twagamba tutambudde ebbanga ddene. Lubaale, everywhere Lubaale akubanja, Lubaale omukoledde kino, Lubaale tawulira, Lubaale muzibu, Lubaale akucocca, Lubaale. Naye Lubaale ddala atumanyi. Ngamba nedda. Lwaki abantu babonaabona obwenkanidde awo? Kyonna kye kiri. Kambaggulirewo bajje, mbakwateko ng'omuzadde, mbawa omukisa. Mbanjula eri Lubaale abalabe. Tomanya nabo bamulabe. Bafune omukisa gwabwe obutereevu ng'ovudde ku biri. Saagala mugaye nti ate mbabbira bigezo. Olaba ng'ekintu kino kiri open. Naye still si buli muntu nti Katonda amutuusirizza okuba ng'amuwa omukisa ng'ogwo. Era gwe bwe weesanga nga weekwatakwata gwe manya omukisa gwo tegunnatuusa. Gukyayinamu olugendo. Naye nga oyo nga gutuusizza eri abantu abagezigezi abalaba ewala, I'm sure mujja kwetaba ku mukolo ogwo. Kale abaneetaba ku mukolo ogwo twewandiisa
WhatsApp okonako ku WhatsApp awo ne tulaba emitendera bwe ginaabeera for proper planning twewandiisa. Omukolo gujja kubayo end of March. Dress code twambala makanzu na mbugo, abakyala twambala embugo ne tussaako akagoye akeeru ku mutwe. Abatambadde embugo tujja kwambala engoye emmyufu tusseeko akagoye akeeru, oba kanzu enjeru tusseeko ekifundiko ekimyufu. Yegenda okubeera dress code yaffe. Ekyengatto tusobola okwambala ebigere ebyereere, tusobola okwambala lugabire oba ttangira, awo tube nga twambadde. Abalina ebifundikwa byammwe fine musobola okubireeta, abatalina musobola okuleeta embugo ne tubifuna. Abatalina mbugo musobola ozisangayo eno ne tuba nga tutereeza ensonga eyo. Tweyagalireko mu lubaale ate lwaki nedda? Tulye, tunywere wamu, tusanyukire wamu, atulabeko. Omanye obumanyi bukira obuzira. Bw'oddayo n'omukoola nti jjajja Mukasa aba amanyi nti awo oyo muntu wange, namulabako essese, mumuleke. Temumuyisa bubi bambi, okiraba. Naye tubeera eyo ne tukoola naye nga ne gw'okoola tamanyi. Ate ne baba nga batumanyiiridde mu bizibu, all the time tugenda gye bali mu bizibu, no tubalage nti ffe tusobola okwekolamu omulimu n'ebitaba bizibu ne tujja gye muli bakama baffe kubanga tubaagala nnyo. So nga tuzze ku nsonga yaffe ey'okwejjanjaba, twagamba nti emibiri gino tulina okugijjanjaba kubanga y'engeri yokka gye tubasobola okutwa-identifyinga ku nsi kuno. It is the only way we can seem present nga tulina emibiri gino. Bw'oba olina omwoyo omwereere kiba kizibu okubeera identified, era ne bw'oba olina by'okola olina w'okoma ng'ate awo kikwetaagisa omubiri okubikola. That way omubiri guno tulina ogukuuma obulungi nno nga mulamu. Kye kireetamu ensonga y'eddagala lino lye mbasomesa. Eddagala si lingi nnyo erijjanjaba omwoyo, eddagala erisinga obungi lijjanjaba mibiri. So ekitonto kikozesebwa nnyo mu kujjanjaba minor medical infections ez'amaaso. Kugamba oba olina amaaso agakulumaaluma naye nga bintu byangungu si bizibu, ekitonto kino kikola bulungi. Balina ne bakwatira akamuli k'ekitonto ako ne beerako ku liiso okwo ne liba nga livaako obukyafu obwo obukola ki? Obuliko. Ebikoola by'ekitonto biriibwa ng'enva endiirwa, era n'ebisolo birya ebikoola bino ng'embuzi, endiga, obumyu. Ekikoola kiwunya bulungi, kirina akawoowo akalungi okukamala. Ebikoola by'ekitonto bivumula ebiwundu ebya buli kika, era mu buufu obwo we tusangira ekitonto nga kisobola okujjanjaba ulcers ez'omunda, ezo eziri peptic ulcers. Ekitonto kiyambako nnyo ku baami okuba nga basobola okuzaala. Eri abaami nga alina obuzibu mu kuzaala, balina ensonga nnyingi ze bamuwa, kale naaba nga ali sterile, ky'okola gw'ofuna ekitonto n'okikaza. Kati bw'omala okukikaza obulungi, twagamba bwe tuba tukaza eddagala lino tetulikaliza mu musana, waliwo special preparation gy'okola n'oba ng'olikaza bulungi ne lisigaza bulungi moisture waalyo ne liba nga likyalina contents zaalyo ennungi. Kati tuddira ejjiiko 2 ez'ensaano ne tuziteeka ku half litre y'amazzi agabuguma ne tuba nga tuganywa emirundi 3 olunaku okumala ennaku 7. Kino kikolebwa mu baami abatalina bulungi fertility. Eri abakyala, bannaye abakyala mwekwata ekitonto. Obunafu ng'oli lubuto abakyala, zuukuka toyagala kuzuukuka. Yenga ekitonto kisuze ebweru bw'oba nga wooli wali safe, keera okinywe nga kinnyogoga. Kirina engeri gye kizza amaanyi mu mubiri ne kireeta n'olubuto okubeera active. Eri abagamba nze omwana amaze ennaku 3 teyeekyusa tazannya, no, eddagala liiryo ndibabuulidde. Waliwo bano olubuto lwagala kuvaamu, kozesa ekitonto.
Ebikoola bino binaabibwa eby'ekitonto naddala eri abakyala abatalina maanyi n'abalwadde abalwalidde ebbanga eddene. High blood pressure. High blood pressure bulwadde bwa ttabbu. Bulwadde bwa ttabbu olw'ensonga bw'omala obbufuna okugenda luba lutalo ate bubeerawo nga bukucocca on and off, buli w'ofunamu okweraliikirira ne bulinnya. Naye ekitonto kino kimentaininga obulwadde obwo nga tebukutawaanya. Kimentaininga obulwadde obwo nga tebukutawaanya. Yenga nywayo giraasi emu oba bbiri ku makya n'olweggulo. Ku makya n'olweggulo okumala omwezi ojja kulaba nga kiri maridaadi sana. Eri abantu nga balumwa embuto, balumwa embuto lukuluma tomanyi lwaki, gwe bukumya ekitonto nywa ojja kulaba nga olubuto luteredde. Omusota nga gubadde gukulumye, bagamba olusubi nga lukusaze. Olusubi nga lukusaze, kunya ebikoola by'ekitonto oteekewo wali obisibirewo. Eriyo abakyala abagamba nti nze nina uterus problems. Mu uterus mulimu amabwa, mulimu okwegugunga, ate fallopian tube teri located bulungi, ate bwe nazadde nafunye complications. Nywa giraasi emu ey'ekitonto emirundi 3 olunaku okumala ennaku 5 nga okiyenze buyenzi. Kati ne wabayo bano bamaama abagamba nti bannange nze nga ndi nabukalu, ekitonto ddagala nnyo nno. Osobola okutekinga hip bath azin okiyenga n'otuulamu then nga bw'onywa kyangu okutereeza emirimu egyo. Eriyo abantu abagamba nti bannange nze bwe ŋŋenda mu nsonga kibeera so heavy. Ekitonto ddagala kinywe ng'okiyenze mazzi ag'okunywa amayonjo nga mawolu, oyenge onywe ekitonto. Giraasi emu emirundi 3 olunaku okumala ennaku 5 obuzibu obujja kuba buteredde. Eriyo abagamba naye nze ntera ogenda mu nsonga awo mu 15 naye kati 15 zaayiseeko siri lubuto ate era siraba nsonga. Nywa ekitonto. Nywa ekitonto. Abalumwa emitwe, sekula ebikoola, kamulamu amazzi, tobya omutwe ogwo gujonjobaze, ojja kulaba nga gukkakkana era nga gugenda okutereera. Mu nsonga ya malaria, abalina malaria tuboilinga ebikoola by'ekitonto. Bwe tumala obiboilinga tuteerako ebikoola by'oluzibaziba nga tumaze okuboilinga nga kiringa ekiwola awo ne tuteekako ebikoola by'oluzibaziba. Kaakati ne tuka tufuna mixture eyo egenda okujjanjaba malaria and it is very effective. Eri abalwadde ba syphilis era ekitonto ddagala nnyo, tukigatta n'oluvunvu, tusobola okugattamu n'essere ne tujjanjaba obulwadde obwo obwa syphilis, kabootongo. Eriyo abakyala abagamba nti ndi lubuto naye luno lwagala kuvaamu ate omwana abadde tannatuuka abulako, njagala kuzaala premature delivery. Nywa ekitonto. Nywa ekitonto okumala ng'omwezi olubuto lwojja kusobola odduzaala obulungi. Then eriyo bano tulina gonorrhea y'endwadde y'abazira, enziku osobola okugijjanjaba ng'okozesa ekitonto. Bannaffe abali mu bizinga enziku eno ŋŋanzi nnyo mu myalo eyo. Kale ekitonto ekyo kyagala nnyo okumera mu lusaalusaalu. Eddagala eryangungu ly'osobola okufuna mangu nga totawaanye nnyo. So weeyune ekitonto ekyo. Yellow fever
Yellow fever, ekitonto kijjanjaba yellow fever. Abaganda bagiyita nkaka. Omuntu ng'afuuse wa yellow mu bibatu by'engalo, mu maaso, batu by'ebigere, oluusi n'olususu lutandika okukyukirira, afuuyisa omusulo guba gwa yellow kuganga yenna ali yellow, nga ne bw'omuwunyako awunya yellow. Ekitonto kino kisobola okujjanjaba obulwadde obwo. Mu ngeri eyo osobola okwongeramu oluleka. Oluleka lubeera olulagala olukoze kyenvu, so osobola okuteekeramu oluleka n'ofumba, omuntu oyo n'anywa. Osobola n'okuteekeramu ku bikoola bya kedo n'oba ng'osobola okuvumula omuntu oyo. Eddagala lino tuli bagamba not because tetwagala mugende mu ddwaliro, no, naye eriyo embeera ng'omuntu waali eddwaliro liri wala, oluusi teriri wala naye talina busobozi, naye ng'ate lino eddagala limuliraanidde awo, kwegamba aba asobola okwejjanjaba. Naye gwe bw'olikozesa ng'olaba nti tekikola bulungi, tekigaana kugenda n'olaba omusawo n'akwongeramu okukujjanjaba. Okay? Nabagamba eddagala lino egganda likola nnyo, naddala nga obadde olikozesezza waakalaba obubonero obusookerwako. Ekyokubiri, liriko ddoozi. Togamba bugambi nti olw'okubanga kitonto kiwunya bulungi n'olwekyo kankinywe kifiirako bufiizi. Nedda, goberera instructions. Bwe baba bagamba eggiraasi emu emirundi 3 ky'oba okola. Bwe baba bagambye emirundi 2 ky'oba okola. Ate tomissinga out nti ate yo nanywedde nkya saanywedde. No, kikole okiddiŋŋane obulungi ennyo, otuukirize eddoozi eyo nga bw'eteekeddwa okubeera. Abantu abalina oluwumu, ekitonto ng'okigasse n'emirandira gyakyo n'obisekula, bijjanjaba oluwumu. Bijjanjabira ddala oluwumu. Kale, ebiseera ebisinga obungi mu ndwadde ezeetaaga ekitonto nga kibugumiddwa, nga kifumbiddwako, tekirwawo kujja. No, tekirwawo kujja. Oddira handful ey'ebikoola n'obiteeka mu 1 litre ey'amazzi n'ofumba just a few minutes n'onywa eddagala eryo. Nze kyentera okukola, nfuna amazzi agabuguma, nenfuna ebikoola by'ekitonto, n'embikunya. Bwe mmala okubikunya n'embiteekako n'embikkako. Mu ddakiika nga 5 kiba kiyidde, era oba okiraba nti kati kiyidde, ne mba nga nsobola okunywa ekitonto ekyo. Kale, nga tulabye eddagala lyaffe eryo egganzi, nsuubira ligenda bayamba nnyo. Abaami mutegedde nti lya ttendo, ate nammwe abakyala bannange abasiriza entamu, tetulina ssanyu mu kisenge. Mutegedde ekyokukola, mwekwata ekitonto, ekintu kibeere massive wali wonna, source of the Nile, ng'emigga gikulukuta, okitegeere? Mu ngeri eyo bw'etyo. Bannange, omukolo gutuwuuba, contributions zatandise dda okujja, abandyagadde okukola contributions nga mwandyagadde oba okusindika mobile money oba ki, essimu eri 07705591M9 eri ajja okugamba nti bannange nze ninayo enkota zange ez'ettooke ziri wano nga tulaba bwe zitambula okutuuka. Eri agamba nti nze ninayo akabuzi kange kaako bannange yadde katono naye nsaba lubaale akkirize kokka ke nnina, nga nako katambula kajja. Eri agamba naye naalongo ssente ziizo tetenkanya. Owulidde, tuli ttiimu era buli kimu tugenda kikwasaganya bulungi okusinziira ku nnono zaffe kibeere massive. Eri abagamba nti nze nina omwenge omuganda, tekigaana. Eri agamba nti nze nina omwenge omuganda nze ngusogola, gwe ntuukirira naawe inbox me tulabe bwe tufuna omwenge ogwo omubisi omusogole, nagwo twandigwagadde. N'embuzi, abalina embuzi abazitunda twandyagadde okumanya, tumanye mutunda ssente mmeka era mugenda tutambuliza mutya embuzi ezo okuba nga tuzifuna. Bannange, twekolemu omulimu. Mwebale nnyo abaakaregisteringa, mwebalire ddala. Kati tulindiridde ate n'abalala. Kale, mwebale kwekumira ku mukutu, akuume atakumira mpeera.
weewaawo.